Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe bwali butamanya. Katono nnyo okujjukiza kwe twafundikirira mu kitundu kyaffe ekyayita. Nali maze okubeera nga mpawaabirwe wa ddadi era mukwano gw'omu eyatuyitako nga tuli ne Lwancwende mu kulunda ente n'oluvannyuma n'atusanga mu ggogolo. Yali anzaalidde akabasa era munnange awo ddadi we yasinziira n'antwala ku ssomero lyaffe alabe ebifa ku musomo gwange. Nali wa mukisa ku olwo olw'ensonga nti olunaku lwennyini lwe nali mpawaabiddwa obutabeera ku ssomero bannange baali bannyambyeko mu ngeri y'okwanukula pulezenti ssa ng'erinnya lyange likoowoddwa olwo nno omusomesa olw'obugayaavu bwe naye n'abeera nga yatiikinga okubaawo kwange ekyansobozesa okubeera ng'ogwo omusango wamma naguwuuta buva. Naye ebyembi mu kudda eka munnange nno nasanga ssenga ye yagobye dda bumale era ono mu kuteesaganya okwaddawo okw'akafubo bakkiriziganya ne ddadi nkyusibwe essomero era olwo nali waakwolekera wa ssenga gye mba ngobera omusomo era awo we nnyingirira mu Mirembe Primary School. Okutwaliza awamu entandikwa yo teyali mbi okusinziira ku ssomero lye nali nvuddemu erya Kabubbo Primary School, naye munnange emirimu gino egyawerekerwako okusoma gyo gyali gimaze okuntuuka era omwo nga mwe mwali okulima ku makya n'okulunda embuzi olw'eggulo. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula yaffe nnyingira mu Mirembe Primary School. Embuzi twazirundanga mu mpalo nga tuvudde mu ssomero. Zonna wamu zaaweranga 20. Simanyi oba embuzi zonna bwe zityo bwe ziba, ezaffe zaalinda lubulala. Zaayagalanga nnyo okulya emmere y'abantu. Zaagendanga ne zeeyawulamu ebitundu nga 3 ne zidduka nga zidda mu nsuku ne mu nnimiro z'abantu. Bwe wagobanga ezigenze mu nnimiro okuzizza ku nsiko ng'ate ezibadde ku nsiko zidda mu nnimiro. Omuddo zaaguyitangamu ne zirumba emmere mu nnimiro. Waliwo lwe zaazirukako ne zigenda mu kasooli w'omukazi Nakamya ne zeekola ekigenyi. We nazigoberamu nga zibwegedde naye nagenda okutuuka eka nga Nakamya yampawaabidde dda. Ssenga yali mukazi nalukalala era ku olwo yandirika emiggo ne njagala n'okudduka okuddayo ewaffe. Lumu zaabula kati okunsuza ku nsiko. 3 zaagenda ne zinzirukako nga sitegedde ne ziddayo eka ne zidda mu lusuku lw'ewaffe ne zitandika okulya ebitooke. Bwe nabala ezaali ku ttale nga ndaba 3 Keweerimidde, Kyowa Omutomi ne Nakabege teziriimu, amaaso ne gammyuka. Saalwa n'engoba ezaaliwo ne nzizza eka nga ntya nti si kulwa ng'eziriira ku ttale. Naleka ziyingira mu kisibo ne nzirayo ku nsiko okunoonya 3 ze nali ndowooza nti zibuze. Obudde bwali bwa nzikiza era nga buli bwe ntunula ndabanga awali ekisolo. Ensiko nagisambanga bwenkaaba. Essaawa zaali ziweranga 2 ez'ekiro ne ŋŋamba nti kanzireyo oba banzita banzite. Nagenda okutuuka eka embuzi zonna zaayingidde dda mu kisibo ng'ezisibwa ziri ku nkondo zaazo nga ssenga ne basomi bannange bamaze okuzisiba. Omuntu bw'awona obuto aba awonye ku bizibu ebimu kubanga omuto oluusi avumirwa n'ebitaliimu. Kale nze ssenga olwandaba n'anvuma nti, "Gwe omulenzi ajja akuba nayiga, embuzi zikudduseeko ng'olabawa? Ziba kulya mmere y'abandi, gwe wandigiriye?" Ekiro ekyo ekyeggulo nakizira era nasula ndowooza kudda waffe naye ate nga mmanyi nti ddadi bwe mmutegeeza nti okulunda embuzi kwe kungobye ewa ssenga ayinza okunzizaayo nga mpewenyula omuggo. Kye nakola kwe kuguma ne nnyongera okulunda embuzi za ssenga nga bwe nsoma.
Ekyomukisa embuzi nali nakazirundira emyaka 2 ne zigwamu obulwadde obw'amangu. 10 ku zo ne zifa, kyokka mbu tezaafa nnaganga kubanga ekisibo twakyeranga bulungi. Olumbe olwazitta ffenna tetwalumanya. Ezaawonawo senga yazikuba mangu ebbeeyi ng'ate nti nazo ziyinza okufa, kyokka yali mufuta nnyo. Kale zonna yatunda ntunde ne tutalyako n'emu. Nze ne basomi bannange twagamba nti era ezo tuziwonye. Omanyi zaatulwisanga eka nga tukyazisiba ku nkondo ate ne zituzza eka amangu okuzirunda. Olusu lwazo lwatuwunyangako bulijjo. Abaana ku ssomero ne batutuuma amannya nga gano: Kigungu, Kabuzi, Kalume, Kawunyira, Busabwambuzi n'amalala. Nkubuulire olumbe lwatuwunya olunabe lw'embuzi za ssenga. Essomero lyaffe lyeyagazanga abasomesa n'abasomi era n'abazadde ate n'abalabi. Mu kiseera ekyo tewaali essomero liryenkana mu kuyisa obulungi abaana. Okugenda mu JSS ttiimu yaffe ey'omupiira n'eya netball tezaawunyikangamu. Bwe twayingiranga mu kisaawe nga tuli mu mijoozi gyaffe egya kitulege, n'owulira bwe bwogooma ku kisaawe nti, "Mirembe, mirembe, gwe wekka." Ab'e Kabubbo bwe bajja okutwegezaamu omulundi ogwasooka twabakuba ggoolo 6-1. Bwe badda nga wayiseewo emyezi 4 twabakomerera ggoolo 12-0. Nze Kamwa Koogera nabakubayo ezange 5 ate nno nga muli mpulira nga ali ku lutalo nabo kubanga ebibi ebyankolebwa mu Kabubbu Primary School nali nkyabijjukira. Wabula nze bye nakolayo nali sikyabijjukira. Mu mizannyo emirala gye twazannyanga mu ssomero nali nsinga kumanya kudduka. Naddukanga yaadi 220 abalabi ne basigala nga baagala. Okusika omuguwa nakwo kwannyumiranga. Nkoligo naye yasambanga bulungi omupiira. Ffembi bwe twabulanga mu ttiimu yaffe nga waliwo abajja okusamba naffe ng'empaka bajula kuzisazaamu. Twagenda okuyingira mu ttiimu y'essomero nga tuli mu P5. Bwe twamanya nga twetaagibwa nnyo mu mizannyo ne tutandika okuba n'amalala mu ssomero era n'eka. Okukwana abagezi ate nga bampisa nnungi kwongera omuntu amagezi n'empisa ennungi. Naye okukwana ababi kwonoona empisa ennungi. Abagezi kyebava bagamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Nze mu ssomero nakwanayo Jack Kalule ne Stefano Kayongo ne bafuuka bannange nkalya ntya. Nabo baali basambi ba mupiira era nga babbyusi nga nze. Abo kaakano mbeevuma nti be baayongera okunnyonoona. Twayitanga wamu era nga buli we tubeera twagala tube banjawulo ku basomi bannaffe. Oluusi twakekenazanga ebitogi by'essaati zaffe oba okufunya ku mpale zaffe amagemo. Twaddiranga obutambaala ne tubussa emabega w'ebitogi by'essaati zaffe bireme okuddugala. Empale zaffe tezaggwangako bukindo. Twatambulanga emikono tugivumbise mu nsawo z'empale. Twakolanga n'ebyokweraga ebirala bingi. Bannange bombi baalina abawala bye baayagalanga mu ssomero. Owa Jaaka yayitibwanga Everine Namanda, owa Stefano ng'ayitibwa Robina Lunkuse. Jaaka bwe yafunanga ku ssente nga tayinza kwerabira Everine, oluusi yamuguliranga kabalagala oba ebitumbuwa. Bwe beegattanga ne Stefano ne bawezaawo siringi nga 5 ng'olwo baneeyagala bulala. Baalagaananga okusisenkana mu muyembe ogwalinga mu nsiko eyali erinaanye essomero. Olwo ne balyoka balya kabalagala, switi, sumbuusa, amandaazi n'ebirala. Mbo ng'olwo bakoze pate. Nze nagendangayo kulya ku byabwe.
Bannange bagezaako nnyo okunsendasenda nange nfuneyo omuwala gwe njagala, nze nga ŋŋaana kubanga eby'okukwana abawala nali sibyagala ate nga mbitya. Lwali lumu Siteefano n'ambuuza nti, lwaki gwe tulina muwala akuwandiikira? Ko nze nti, omuwala nze simwagala era ddadi ne mami tebaagala nkwane bawala. Ko ye nti, ddadi obeera naye ku ssomero? Ko nze nti, nedda, naye bw'amanya ayinza okunzigya mu ssomero. Awo Jaaka we yaddiramu nti, ng'omanya atya? Omuwala oliba ogenda kumutwala wammwe? Ko nze nti, nze abawala mbatya n'okubatya, ye kale mmugamba ntya? Bannange bansekerera busekerezi. Bwe baamala okunsekerera, Siteefano n'ambuuza nti, gwe mu ssomero tolinaamu muwala akusanyusa? Ko nze nti, Anne Nakyanzi gwe tugenda naye mu mizannyo ansanyusa naye mmutya. Ko ye nti, muwandiikire ebbaluwa ndimutwalire, anti asula kumpi n'ewaffe era tuddayo naye buli lunaku. Ko nze nti, ye naagiwandiika ntya? Bannange nabongera kibbo kya nseko. Bwe baamala okwesekera, Jaaka n'aŋŋamba nti, nze naakutegeeza nga bwe bawandiika ebbaluwa ezisaba omukwano. Ebigambo ebigenda mu bbaluwa Jaaka yabimpitiramu mangu, nange ne mbissa ku lupapula lwe nayuza mu kitabo kyange eky'okuwandiika. Eno y'ebbaluwa gye nasooka okuwandiikira Anne. Mirembe P6 March nga 3 1945. Ya daalingi wange Anne gwe njagala okwagala. Nsula nkulowooza era nkwagala nnyo. Njagala tube muloove nga bannange Jaaka ne Siteefano. Nze mbadde sirina muwala wabula ggwe ate oli mulungi nnyo. Kyokka ddadi ne mami mbatya naye ndowooza tebalimanya. Nze daalingiwo Jimmy. Omuperereza omulungi. Nzikiriza wamma ebbaluwa efundikira ekitundu kyaffe ekyolwaleero. Kansuubire yenna agoberera naawe okyasobola okutuula awo n'ojjukira ebbaluwa yo gye wasooka okuwandiika. Kya mukisa mubi abamu ab'ensangi zino munnange tebeefunidde kakisa kawandiika ku mabaluwa, anti munnange omwana wa ssomero lya pulayimale wa Kisulo ebbaluwa n'agiwandiikira ani nga bonna asula nabo ku ssomero? Wamma ggwe eyeewandiikira kabaluwa nkakasiza ddala nga naawe ebbaluwa eyiyo Kabaka Mwanga akuume atakumira mpeera.